Buli muna Uganda yenna ngoli mwavu kantereze mukatuno. Buli muna Uganda yenna nga wali obadde ko mwavu nga wasura kenjara gwego bagoba ko school fees nodde kanga tochimayina kuchimaya nti onozifuna. Gwe buli muna Uganda gwe bali bagobye ko mu nyumba. Gwe muna Uganda atamanya ku kigambo mazali bwa paka ngokuze. Gwe muna Uganda ali kucheyo nga ne sente za kutwala zali sala za Mungu gwo kubanga wasobola okutambula. Wagendera ku bwa Katonda. Gwategere kigambo obwavu. Obwavu bubi. Waba kugobera school fees waliwo be bakimanga mu motoka ngabana babagaga babaletera mu motoka ngatebamanyina kumanya nti waliwo ekigambo kugoba school fees. We wasuliranga enjara waliwo abagabanga emmere nga bajugabirambwa ku kasasiro abalala baziriisambwa mu mayumba gaabwe. Gwatamanyi kigambo mazaalibwa. Abana babagaga babakuliza amazaalibwa kuziserena eyo gye bagenda kuzibiicha eyo. Kitegeeza nti obwavu otekeddwa okubanga omanyi obwavu kye ki. Omwavu akosebwa kyenkana wa. Omwavu tewali amwagala. Okuva ku neighbor wakuliraanye tewali ayagala kwesembereza mwavu. Gavumenti yennyini nyine yajja mu buyinza kulwanirira abanaku teyagalira ddala kigambo mwavu. Ne wankubadde ng'erwana nnyo okubavuwaza kubanga emanyiwe n'ebavuwaza mujja kusigala nga muli basabiriza. Olwaleero njagala kubategeeza nti omwana ono nakawooya Dora ava mu lulyo lwaffe aba aliko mu nnaku. Obanga Katonda yakusitula ng'oyina eddaala kw'oli ng'osobola okulya kanyama abaana bo basobola okusoma ng'oli mu mbeera. Njagala ojjukira embeera eri gye wayitamu. Omwana ono nakawooya Dora abaavu abanaku ffe twamulwanirira. Abagaga baali eri nga babeera ku zisho tebeetaaga kumanya. Zirediyo tezaafaayo. Zitivi tezaafaayo. Baagala kukyaza kenzo ng'obanyumiza ku nakawooya Dora ani amumanyi. Kati olwaleero njagala kubategeeza nti omwavu naye asobola kubeera muwanguzi. Omwana ono mwatambuza amaloboozi eyali tamanyikiddwa nga bwe mukimanyi nti omwavu tamanyiddwa. Omwavu tamanyibwa. Oyita mu mbeera bwogu tewali alitegeera. Ne bw'oli ku lw'omulanga gezaako gwe New TikTok. Kuba omulanga kapeji kakworabe obaani agenda okulayikinga bagenda kuyitako buyisi kubanga tebaagala mwavu. Olwaleero njagala mbagambe nti nakawooya Dora ke kabonero kaffe nti n'omwavu asobola okubeera omuwanguzi. Bwe kibanga TV tezisobola kuvaayo okulwanirira mwana ono okumukyaza abeeko embeera gyatotola. Bannayuganda be yaleseeyo abali mu mbeera enzibu abatalina na ssubi eririko maweeka nga tewali TV esobola okuvaayo eyita omwana ono emubuuze ku mbeera gy'ayisemu. Mwana omuto eyafuna ekikanga bwakyo omanyi kye kitegeeza okuteekebwa ku kalaba okuteekebwa ku lukalala. Bakuweereza buweereza ekiwandiiko ne bagamba poliisi ebadde kunoonya. Oba waliwo akutemezaako n'agamba naye ndabye abasirikale nga beetalira ewuwo kiki. Omutima ne gukutyemuka era ku olwo oyinza n'obutaddaka. Naye omwana ono yali ku lisiti y'abagenda kalaba kumuggyako nsingo. Mu ggwanga mwatalina yadde gw'ayogera naye gw'atalina yadde asobola okumuvunuulira. Olwaleero gavumenti esirise zi TV zonna zisirise. Zirediyo zonna zisirise ng'omwana ono ayina banne be yaleseeyo. Ensi beetamanyi. Kitegeeza nti era bagezaako omwavu alemu okumanyika. Omwavu alemu okutegeerekeka. Oyo omunaku omwana eyasigadde mu kkomera erya Erimaraz
atagenda kumanyika. Bana Uganda buli ayina omutima ogulumirirwa. Njagala tulwane paka nga gavumenti evuddeyo neeyita omwana ono n'abanyonyola banne be yaleseeyo kubanga tebabawa masimu. Abaana abatalina musango, abaana abato bagenda kukalaba. Bafiireyo ng'ensi temanyi babasala nga mbuzi. Gavumenti esirise. Kati kibakola bubi nnyo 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 nti kubanga omwana ono omwavu yasobodde okuwangula. Twagala tusitula amaloboozi gaffe mwena abalwanizi b'eddembe ly'omuntu wa bulijjo. Mwabeefuula abayamba buli gw'omanyi ng'ayamba muntu ali mu kategula eziyamba nga tasobola kuvaayo kusitula amaloboozi. Omwana ono bamukime. Bamukoleko interview gavumenti emanye ebigenda mu maaso. Abaana abatulugunyizibwa kyenkanawa mu makomera. Abaana abato mwana omuto abaana basobezebwako mu makomera eyo. Abawala bali mbuto bazaalireyo mu makomera. Ani abimanyi? Ensi teyagala bimanya. Tuyina okukakasa Uganda nti omwana ono bamukyaza n'atotola n'abuulira abantu ebiri mu makomera eyo banne be yaleseeyo. N'abeetaaga obuyambi gye bali. Abaana bonna bamugambye bambi w'otuuka eka tuyambe. Tuyambe bambi tetufiira wano. Tewali n'omu abamanyi. Bazadde baabwe tebakimanyi. Abaana bali eyo bagenda kufa. Tewali ayagala kumanya. Gwali mu kategula erwanira omwavu. Gwe ng'okimanyi wali obaddeko mu mbeera. Ey'okubeera omwavu nga tewali ayagala kumanya. Leka tusitule amaloboozi tulwanirire omwana ono ne banne be yaleseeyo. Gavumenti eteekeko enkola ey'okununula abaana abo abasigadde mu kkomera lya Elmaras. Waliwo abalala abali ku lisiti ya kalaba abasigaddeyo. Ebyo temwagala kubimanya? Mwe TV za Uganda ezisiba nga zikyaza bagashumba simanyi baani, baani abakolamu? Bano banamboze ne mubeera okwo ne mukola programu simanyi NRM yantama, simanyi NUP yantama. Ng'ebyo byona ebyo twabikowa. Twagala mukoleko ekintu ekirumirirwa omuntu wa bulijjo. Gwe Betty Namboze bw'oba ng'olumirirwa omuntu wa bulijjo, munoonye omwana ono n'akawoya ddoola, mutegeeze gavumenti. Abantu nkuba kyeyo bye bayitamu. Abaana abato obulamu bwe batambuliramu. Omuntu ne bamusanga ng'atambula bibye ne bamuyoola ne bamuteekako ebisanga ebijweteke paka ku ssaawa ey'okumuteeka kalaba. Gwe ekyo kiyita kitono? Buli ayina omutima ogulumirirwa eno wiiki nnamba kola ky'osobola. Gw'asobola okudiwitinga vidiyo, gw'asobola okutimba ebifaananyi bya Nakawooya, mw'abasobola okukozesa zi t-shirti. Buli ky'osobola okukola kyonna kyonna ekikakasa gavumenti ya Uganda ne bannansi ba Uganda nti omwana ono omunaku yasobodde okusimatuka era y'omu ku bakiikiridde abanaku mu ggwanga lya Uganda mwali. Kikole. Nze kansime 6-1. Wiiki eno yonna ŋŋenda kupostinga omwana ono paka ensi lw'eneetegeera nti ali mu ggwanga lya Uganda. Sifaayo oba TV temumuyite, naye ensi ejja kumanya nti mwali. Mwebale nnyo.